agambonowa teri agamba tobe ya abantu mwena mwena abebusika njagala kubategeza nze misa akisema kula wano ngena kuzo mwezi mwenda tuli fenao mu club 791 tugenda kubera fenao ngatukubendo ngupaka bude kumacha sale oliko mukutu gwa Uganda byogere enajo sinziro kubatengo tulaba kubiriza subscribing okusharinga okomentinga sakono kuminso mukutu gwa Uganda byogere tugantu ne mu bulimbera kola nalisi gatira kusa kubombolira nsonga sakono kuemboze sali za bulije tuli ku mukutu gwa Kaye zilo official mukutu gwa YouTube geno subscribing okusharinga okomentinga following so kwate ogoberere nsonga ezad bulideere live streaming nsonga za analysis ezikugatako as long as kiba kikugatako koso chipiking ame chikugatako kita kugatako no chileka na yenga chikulu mbiyo na nsonga zinobozi ulideko tukilizo batu gane na yo orwoku ongero kubatenga tukua angu entufu omuntu janze kubatenga gobelela kusinzira kwecho mlacha batu nulide nsonga lacho tulabanga oboli yao buli week tuweranga tutulanga itu discussing nsonga zenja ulo saidi eno zikakalamu de answer atha tudeli aliku kamera entuina Kaye wisdom official mkutu kwega na biyoge tuina bivu organika nacho ethi productiva nwakama kwa kuzigula mbili sukari pressure ulusazi agenda ku access building Braga Road bajasura danjo kwate abakukwasaganya pola pola Sheikh America koma yalomba dua anyongere kwate akujukiza ati asangi wasaidize na luvuri kabulengwa nansa na usuru kwate ngogene no mwebuza kumsonga makaga chakala nanso gaza kwebuza songa za mikisa visa bula bula bintu ebityo aha so so kumukubirako bano WhatsApp ingana abera wali naso kwate omanjulire nsonga na ziteleza pola pola papa misa chisema kula abantu boku club 71 saidize busukao busika ajia namu wawu inakuzo mwezi muenda omusajja namulabe DJ Kezo ni owegundi owe UK nabandira yejjo kupapazi yakomyeo era yabadangamba ayagala batandike bwetyo etandika bwote chicha yabadayagala namusaza guze Range Rover UBL namba za namba zine za red zibera zitya ani baziba waba baziba bani konyenyereza ezo manyi chisegeza yaba emoto keyo tewadde musoro kisisoboka lwachi ibati wa musoro ya ready Range Rover UBL nenga number plate za aha ibati wadde musoro era kitegeza abagirese mu ngeri ya kitongole kati goje panga ko jigula kuye omusoro go yandi wadde ruri wagu sasura era abana abagezi nze mbagamba bonna babere yukewa bo baba baleta wano ebitongole bingi wano uri asoro kule testo emoto kaye kujija mu America najisa mu kitongole cha Human Rights oba katugabe kitongole cha babi cha hane yote basobora katugaye babi chaguranyi ekitongole kye basoro chiwe moto kachikirizibwa kubanga chanachewa kate moto kezo teziwa misoro kati bwe kitu era bolabangako nge number plate katugaye UBL aha ngate kiri UG nenga kiri UBL ngate namba ya bulijo nenga number plate ya ngo tegera musajja yakomyeo musajja abera mu UK faruko yagenda uleri ya musinga ne badigida na namusanze jjo kati na ngamba yalabye show ya Isma jitwa koze na ngamba abakulu abawuliranga bepika ngabagala chebayita okulaga kensi kubanga abantu bade wako meti agagamba Isma agamba atya Isma ayagala kukulaga konti abantu aina era ayagala kukulaga konti olunaku tugenda kucha mubere ku stage wali nsonga ku nsonga kigambo ku kigambo obuchipa butaniko kukubwa ngabakubanga bidi tolabanga wali alabye ko omulambo okutuka omulundi ogumu oba walaba gwa lukodo yani yuno mnabya ufuze yakutukira munyenye nyaka irima kati isima agenda kwega isima agenda kwega takweje miramu kati isima echa agamba mbu bwe ayagala tugende mu bantu batuchaze nga bantu batudde tugera wa club 71 extreme sika naga batanikire wangi abantu baje baturabe isima bagenda kuza mulambe rawe kusonga andi kakati nkubulira muguranga kesi tugende nayo Nisima aja mu kesi yabana bato hadi yekana bwati isima tujagena ne kesi tabe ojiteka mu boot isima yekana bwati mu kesi tugena muteekao ai challenge isima bwaba uri ageulira anti wagama anti ansinza abantu no kwatse singa ishu tichisoboka wallahi ya Mungu yakozinga kawabye katia Yisima baje munazo mwenge nze nkubulide Yisima Yisima waba uliranga yepika nze ndirwede batuteke tutambule Uganda yonna wateka akakubo kaberewo era bajja katekawo
Kubanga Isma ajja kuzirika. Era kya inofuna, ayinokufuna kwa sajja anga abakulu abanamukwatira nga agenda kugwa. Nja mukuba ebibuuzo ebi. Ebyo. Kati Isma, Isma ajja tuya na si abera ne tawulo. Gwe bantu bameka bali ona bene tawulo. Nga tagenda kunaba kujjako Isma. Isma atambula ne tawulo nga tagenda kunaba. Ati yanokuba kubugeregere nadde kubibibi. Isma Nze challenge nga Isma ne wagamba tuve wano tugende gulu tugende mbale tujje mu Kampala mu challenge nga naye kozi nga bamaze mukuba empiso ya insulin buli omu atule mu bantu ranze mbadde nsaba batagala Isma tuzza mu kuziika bamukuba empiso ya insulin nga anagenda nange ku stage nza mu ready era bana Uganda mbagamba ndi ready bonna abagalo tuchaza any kati gwe I can take Isma at any time anywhere. Yanga biagala abakunganya omuge ne tamale mirundi junior. Tekisoboka. Were gani? Gamba ye ne tamale be NRM. Nze nsolo kugatta Isma Big Eye Junior ne nabalinga obonna wali nga nze ndi eno. Omomu yayogera. Katengali je bali confused. Bonna basala tutandika okwekuba. Ensonga ne tujanjula nti ekiri wano. Ditugenda kola mwe. Isma era abatulaba wano. Njagala mbagambi. Kakalaamu njagala ensonga ino jiberemu. Isma waba yepika. Nse muwade banga. Wabere ya ready. Batutwalo batugenda. Kilabu chi? Kilabu 7-1. Kilabu 7. Abantu bebu sika gayaza vonaba kungane. Otule wano tani. Nga batula bako. Nga tuta ete ensonga. Netuli anjula. Songa kusonga. Kwa Bujingo. Aha. Buli omaji nyo. Kati Isma. Enulu wera ya jima yati ya wangu. Isma obuta swaza bantu. Kubanga asuro kuziri kama wangeri jata mbrani taulonga naba. Kati Junior. Amubere nga mabali ntwe mbuze ibuzo Isma ne bimuketa nga Junior jamutulira muko naye alina gasi aluwa Isma Isma manye na kuzirwa cha ina gasi hey. Tochi manyi nendo zozanyisa goroza makerenda bagula gakola mukozi kubiri amaino gamiranga agenda koge buri wakula bangoja ku interview na amirayo lipago gojo mukwate ko kumpale bote abati chobola akanura amaso Isma. Hey, abad, amirekele ndeli, itabu na asimarayo. Gatu gamba, tikaye wanji yibili, abad, wakena mugo banga Big Eye. Kwaze kwa gamba, tuwalide ku people power, abad, mwamu waliza, techi soboka. Akesi, akikachemu gandhi. Abantu vee nare, Isma kati mchale njinga. Anti ya yagara tugenenga out. Tugenda genda out, oba mbalo, oba uwa. Abantu batule, olie jeno mwagaru wawe. Tusale waka guwa we, akaguwa weka. Aha. Tula, tula. Tula. Bibuzo, because kankubule Kakalaamu. Ate chichundu nchaniriza, njaga nema na Uganda bachaniriza. Uganda, Africa, ense zirimba dictator. Zita ambuliza abantu mubulimba. Katolaba campaign za 2026 za atandise. Zeta ndise. Olabo ori agamba. Musimanyi 13 yeri karamoja. Simanyi yeri jinja. Katogena kuri ya ye ntaro. Wano. Umanyi Musimanyi ayinengeji afuze mbu Uganda. Jipuga mstairo wetu. Kakati akarukama kanatuka. Momwesiga. Oja uri yeri mundu. Uri yeba abayekele baze. Kati wabera wana Uganda waka. Omusajja bana ite tumujako. Ya tusobose zesa. Nadala haba musentu. Kati yeye era videnti. Ate guno mujijo mupia. Gukulide kufurimuza Swaziniga. Nga zira wa. To inacho wa gamba. Any friction. Anti kat. Ani ya gamanyi Zelensky. Nti asoro kule mela ku Ukraine. Paka neka akati. Nga charo anani Russia. Paka neka akati. Otalo lwari lino kubele nako bilirugena na miezejo. Ebili. Kati. Ruachi chisanyu kidechi ncho gambi. Njaga nantule na wabachari vee naremu. Omanyi abantule naremu. Bafuka. Wabakusara kwa mtuwa chine chitu nchwe, chududu. Aha. NRM ngo yagalo jibe na muwangari. Guno mtuwe go nentegera yu bajikujako, no bachududu. Katinjaga laba antutu yimilebo, tukorechi, tuogere. Chige na kuyamba wana Uganda chitia. Chige na wakonyo mira. Aba antukujaga wajia wakatugeze mkilabu wa mgadeni. Katugeze tavani woods. Tusiria waka guwa kafe. Wewa. Tewe ziri wali. Atulating issue. Mwani jana gati. Wane saidi enu. Kaya ya gendo tula. Tukena kumi ya wechi meza. Isi mantua. Neenze njagala wa mkubenga insulin inga ja. Kubanga you can die. Obado tuga chigenda gasa abantu. Chigenda gasa abantu. Why? Nti ensi. Zaba na chema ria na delezo mu Afrika. Zita ambri zaba ntumburimba. Bwebawa benare mbavu deo kunenganga. Chige na kuyamba abantu. Bwetuwa ogela tuti. Abantu watagera amazima. Do you know ntumusoro kupa kustage. Nenga abantu watagede chitufu.
twalinga ku mambo bado nga tuli bana batabo abantu bategera mazima mwe mwavazi FDC luli abantu bali batyanga ebibina ne tugenda okumaliza mambo bado simensi bsbitya nga abantu bategedde nti hey, linda ko wait a minute kati nze chigenda gasa abantu laba abantu mbakubiriza mwe wetegeka wetujjo babwa baba masakao babusika ah twani nyaliriza ba abe bifobona gobango ineti focho ngo uri yadala wetaga no battle of words muchifocho lutaru abigambo enamba ziri awo osobola kuwa okubaka okubira kaye na ngamba ntituli nayo hfwgit oba no whatsapp nga kweze namba zinyine ziri awo ya noti musamulana mukaga asatu musambu 10 0 mukaga no ngamba ati hfo chiri wano zinga tuza bantu bange ngamba tuza yenda bagule tukera gule ne byambalo no problem eh buli omwabere muchiche muna Uganda je wali ne muchala we obaze yekane cyo kunywa cyo bali ya cyakuya yes, arabe muntu nti kati abantu batwe gombano turabakora iyi arabe kuwizi dogurai arabe no li muzeyize epaka bashepa cyangwa abantu isima bamutuze wala nabantu kubanga abantu bamwe bakadiwa bavamwe insozi tategereka bamutuze wala nabantu epaka ezi ekizi sala ndulu no ha. Wokola analysis esine esimo ba chifone chisima abantu basime ndulu ngaya ngatuma nyanjeyo engaro aha ngatuma nyanti eyo issue wedde kale yaji wangu de obayisima yaji wangu kwetofayo nabantu bajja kusalawo atecho chijja kunyumira nze njagala okunganya abena ale mbabwe gatako bano doctor kali katamale akambale engwe zikambala nze understand one person like this no bagatta Isma, Dr. Tiamare, Bani and Pumizo Nagzi got the vote. I will take one by one. Wasimba Mutwenty, aha. Bana. Simba Mutwe. Is a bad bonamba dekuma nabo one on one. Hey. Hey, Auntie Baringa Pikabagamba. Oma to Asoma. Kati ori Tiamara again anareto ruba no mutunu anareta by buri, naleta via fakatuabi mana. No jano mulaganti kakati go goita mum to togu ino inagwa sitan. No dira byaso meseza no kuberi nzabo baje nakutya bakunganya ngamba bana Uganda mwetegeke kaye wisdom am ready to take Isma junior Dr. Tiamale all combined that stupidity all combined I will take it one man anyway at any time njagala babe nare mbapite njagala bana Uganda betegeke kubanga nkugambe banachemali abatambuliza abantu mbulimba chigenda gasaba na Uganda wano tula bakonto muntu Yesu ngo kula ko wisdom live two omuntu avaa nga asanyuse nenga alinabi ategedde obulimba kati Isma at any time Oba yagala mu lugudo, oba mu bala, oba mu sabo, oba mu kanisa njya kwamara gambu since je mu sabo. Ba one on one. Hey, Isma na oba yagala sabo, njya kujanya mbadde gambu tsi. Birewe muzeyi. Naye njagala Isma janga bakubye mpiso ya insulin. Ah, otegede aleme kufa. Awo natuba yes. Awo. Abantu laba officially tubadiliza ko kushwenda ko lwa lero. Wetugendo kwati lako kusonga ezenja ulo zeto nolade mkukoti okusingira ddala issue ziri bili issue ya Pastor Bujingo ne mchala wete di Bujingo wetuali tuja tukolanga ne Kaye binundi ya jisinga waga maga yo tajia kumalako yo tajia kumuwasa at now tugenzo kulaba koti ya machi indienge sazeo ngeiragantu mchala ono mitu ino wa maga ino kubizayo aino kuzaye byapa bya Bujingo byalika makago byapa musanvu aino kuzaye kadize moto kasatu aino kumusasulira sende zayo nonende musango binabe nende wo bibala ate kile cho gamati andi wangu do musango labanga te chichi asobuka olabanga olenda alingo ono omusajja wangu de Bujingo wangu de wa demo kwa ne mchalawe otegedde kati no ti Uganda ya abantu bam tuli ku koti je tubadde kati nkubudi obadde yagala wakanya tuli nache baita bakada judges anti kati guwe de tuli no tusoro gogera okay tugera era kati tofuna mwa katengo no gamba ateba ja twitter kati bamaze kusala kati tusoboro kene ne namba de mutola abantu gabanga obe mu lutalo kale lwachi kati yogera mu chimiko kati kade anti nkugamba ba judge e Uganda njagala nyeche chenya kusomesa Eguroba waliwo muwala yabadde mulokole yazze nambuza ku kintu kya Bujingo ne mugamba nkubulira omusango Bujingo agenda gusinga why before buji yes guroba bamuyita batya tone yamulese ne mugamba Bujingo agenda gusinga lwachi era ngamye nti Bujingo asinze eche sima uri kunze lwachi abafuga wano bavandi mwenga ngaiye
omusango wano katika nkubuli echi nchimu nkubuli ya Kakalaamu makoti agamu ogenda nga bakuyita Kaye nga alieri bamuyita Bujingo gwe oli Bujingo abaya wangu dedo musango go 70% kati wobo ya galate 80% singo omuntu averi najja maso ga Bujingo nga one kati Bujingo ataku akusinga muvandi mwecho chimu echo kubiriwa state. Yes, he is an abiyogera da ku BBS we arumba bobwain hakumi wa basef abakozi be baba sikamu nyao ngenda kujja anche kugamba burira ye kanisa newe bayakayanja oba yali ebaddeo ne baddira omukozi wa kamera Godfrey abadenga jane kamera nankola ko interview abada jane wanu nankola ko interview era nga namugamba gendo ga Bujingo nze simina Bujingo nze yalinga chali wanga tubonga nga chali munaku bagambi Bujingo nawe yali munaku je tachewakana anti no ama tachewakana yali munaku anti chobora house boy ai che house boy chirunji ko yalinga agenda ku motoka za fuso kunguru nga bagenda mbutale bo mbulu yasuranga wali muzigo gumu nga nowedi kale kozigotya yasuranga muzi yasuranga muzi yasuranga mukazigo kamu nga naruso yakapangisa chovola ba pasta pasta serwad kwati gwe kankuli abakazi baba lokoli abakazi baba lokola abo balaba bachala ababa balokoli kati oyo Ted yagenda ne yingiza mbano ba pasta serwad aba bachala bita bitanga wa mwaka sent kazi ko kali wali oyagalanga kutwali ke kazo ke bapangisanga ko e kazo ne batulaga ko ali Dr. Serwad Bujingo ajja ku Victory katika nguwe story ya Bujingo. Ajja ku Victory mulanchawo. Kati che yakolanga nga janga sawa nya. Muchachi za balokole. Kati pasta nga tanatuka jukira lanchawo bisere byo. Zali za katandika nga abantu bazimanyi nga sandika saa musambu. Bujingo che yakolanga nga atandika atambula asabisa abantu bino bimutambula abasosewe. Kati olwajira na elevatinga. Nava mkutambula na wenu. Natandika kugenda katuti ngate kuli biuma nga asabi saba sabi saba sabi. Aja sawa nya. Kazige no tuko mkaga. Abe biuma kujo bite kao. Nibagama pasa seroda tuonu musajja. Aja manguna yomu sajja saba. Tama ina mizi indalu. Pasa seroda lumuabe. Oule chikawo chiba ito kwetega. Hii Bujingo ya soko chikola mkanisa. Tugere mbasu. Yete ze. Kati serwada ya ina ofisi ye. Seno jaine nene kuwa nkati agenda achusa. Kati rumu naga kanda wa Musa Jono. Esa waziba zuwera nyaba ya tusida. Nasabisa nasa nganku gambia Bujingo. Mukama. Ulapo ya yogere hao. Kama kama. Hey. Ngate kuli mzinda alo. Pasa serwada na ise chitezo. Na gambo musajjo muraba bwatuka sawa nya mutereka ka ibyuma kubanga yalabo kusaba kuna ne kumukwase naku Bujingo kwe kwete ga toli wali muchachi abagaganga rashite wetega kugamba kwete ga nengeje kugira Bujingo ngalabo musajja jako naga musajja takoro oyo nyo basatu kumacha ngatuse nataliko kusaba bantu bachali mu office ba balance nga bitaba ba balance nga chimu cha 10 cha badeo gulo omusajja asaba haita katu atenga asaba natu yana. Naga mumsajyo muterekke byuma. Ba muteredeke byuma ba muwa kazina muga ma awo jagara ujanga wano mvuka na muga bujanga ne kutera ka kazinda. Ha! Ba mutera ka kazinda ya tuse mu America. Ese wano wanuma. Omusajje esara. Chaletera aba mikiso kendeza yasabanga ne bagama bananga tano gotwase gotwafunye yavudde muguru ku story ya Bujingo. Embulira. Kubanga no obagwe. Ngobadde ogenda kufuso za gundi which is not bad. Neno elevating anoli nya kuchituti chaba basaja wa Serwada. Hiyo butu sa America. Okay. Akuta kazi kati ate yafuna manyi manji. Kasombu buka ya mugama anti musumba Serwada yatugambi tutereke byuma. Naga wano sivao. Kati yali atukange nyange ejo. Emu petomba nga mwi. Ngesawe mu kumachaba yatuse danga agenda kumulimu. Kati ebise ebyo.
Nde kangvude. Nzo nyumiza chachi za barokole. Tugera mbaso. Kakati umusaje atasa kuja sawe mu. Asokeri nage na mutoi naga nagobe mizimu nasabira ko mutoi yawo mizimu kama Yesu. Natambula mu compound katinga yabera anointing chovala ebintu byabikwata. Newe yajja kukanani ayagala nye byamafuta atambula bwati najira mafuta eno simanya ju anointing bla bla kati yali akikwata eri waserwada. Kwaka kati umusaje akwada kazindala. Goinokera mutoi no sokoga mu kama Yesu wan tugobawe mizimu jawan. Abantu barime kujja mutoi ate jijuza nnyo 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 nagenda mu compound nasaba kati yasabanga ebintu kati agenda otuka kazina ngo ya charge nze daba muteddeko kazinda akakutte lwe baso okumuwa ku mazzi ku mzindalo yakola baleta minu water omuzajja yugezo biri bamuletere chipa cha Renzon nagamba mirako yachiwala no bujirizi Miracle, Nagamba. Yes, it's a miracle wanda. Oh, boy. Katino, Katibaku chamas. Never so komuita yo. Mulancha wa. Naja katutinga sero de amaniza. Katonda wanga kamera mukamit. Naga chino chamagro silava. Mukama eva siwe. Mukama sero kujukira. Naleta kanto akukayogera. Ose, olaba java. Yes, sir. Kati Serwada, Dr. Serwada kati, hakulembira macha chigaba rukuli. Akera kumacha yecha agamba, chena ula nevi gambo vya agamba. Yala manga, yatunu mvubuka, aina passion, na mfuro umu kubasumba. Kati aita haba kadewe kanisa, of course ya mfuro umu sumba. Kati haba kadewe kanisa, actually, if I'm not mistaken, I stand to be corrected. Haba kadewe kanisa, wabi aita meeting, nevamu gamba muzei. Orio mvubuka, atewo mfuroti omusumba. Empakazi ba mu church, mu meeting, yaba kadde. Ngaba munga mvubuka tajafuka musumba. Tetumumanyi, ulile vigambo bino. Aba kadde ba victory, ba gamba Dr. Serwada. Oyo musajja tetumumanyi. Tetumumanyi majagi. Iye, tetumumanyi bimufako. Tebali ngaba jamada. Pastor Serwada mbigambi njukira. Ya gamba wat. Bwe mbanze msumba wawa. Oyo msumba. Bwe ya chogera ateba riba damu. Mm-hmm. Chovola wa oyo msajja bujingo watani kukufuma Serwada. Bariba. Osoka vya Moland Polimani. Moland Polimani. Machi indi. Huyo msajja no mugaga mvundo. Ya soko kutuwa lazi kwa ya muameriko oyo msajja. Wa Moland Po. Oyo wa Moland Po. Umanyeba doktor betu inane balo ya ngabaiti. Oyo msajja ya wawerede. Abana abangi byatwala nga mu America mukwaya mbiti kati oyo musajja asirika jukire yali bilioni ya muchachi mukadde oyo po muzeipo nga baga mwa msumba akozeki agami kati bujingo watandiko kuvuma Serwada yeah abakadde bali abantu labaga wayi gwe watugamba nti ki wabanga ze ki gwe eyaje bwa boba akola ki basirika Otegeddecho niyo kumanya yo musajja yebunyisa bujingo yakera kumacha ku kanisa na agamba pasa Serwada tabirango musumbawe ye musumbawe ye gare skina wewulaye wa watoto chachi uri watoto jimanyi bajitanga KPC katika nkuburi KPC wogena no sabira yo board toba member wa church gwe babalanga member wa church ino kubako ne home sale Kati watuwa tusabira kukepisi wane katugambe kazo wa rubaga. Kazo. Tuwe kolamu netukungana abantu nga asatu. Netugenda amanya gafene namba. Netuziwa mukepisi administrator. Tuwa kazo. Tuweza abantu asatu. Kati abantu asatu. Nemwelo ndamu leader wa mwa pastor wa mwe. Ya reporting abulichiba kuwata kukepisi bebo baba wa member. Kati wabato limu homu selu. Era homu selu yu. Esara odiruwe kungana. Esara gabri wakusa tukungana. Bumane na kungato kungana. Ngaba kuja membership ya watoto. Kati umisajyo ya kera. Nga Serwada ya mwola. Ya mwola ni okufuka pastor. Ogende vulaya. Ogule motoka. Ya kera na mugamba. Sitabe anko pastor wangi. Gare skina. Fenetugena tukuro. Kunonyeze wa gare skubanga. My uncle ya wa gare skine balua. Okutandika nulanchawa. Gare skine ya tandika nulanchawa mu Uganda. Ya sitandika kuspeak hotel. Yajja na musabe balua. Na agena kuspeak hotel. Nga mu Uganda titumeche twitter lanchawa. Dr. Serwada yo naziteka mu. Bachito wabati ya hype. Neyo msajja kari tiazitanga lanchawa. Neyo agena kuspeak hotel. Nga wasabira. Mu The Rock Bar. Otoye chengamba.
nitunonyeza anti omusajja oli avuma musumba we yasaliranga wa homuserochi nze sajiraba ne namba esajiraba kati gundi ye akwatagala ati atene nalusonga batu gaye kati nalu awe balinga mubwavu yakera akwemunga alabo ii ato omusajja yalokose yalokoka kati ngomukazi yakina ye obabesanga aa omusajja walokoka kati jukira ngakera nga mukanisa sawe mu erija alabyo kolesebwa kati mukyala wa mugoberera kati ngatetsura kuwakanya munaichi musajja nao kati waliwo kino ekintu ekyewunyisa eyo nakatubuke story eriba ya lulala tutuuke kati kuchacha ku koti nao ebintu byenjagala okugamba bintu bibiri kakalaamu wabira omukazi mu koti obo omukazi wako ani yawabira omukazi omukazi yagala na wabira mu koti nga kucha divorce ndo zanga wakanya divorce kati issue eri ku divorce Sijecho. Bo wabira divorce amateka gali bwe gati kanchi wandika wano ti divorce abantu bakitegere bulungi omulamuzi atunulira mu reasoni za Bujingo zaalese lwacha yagala okwawukana n'omukyala n'omukyala n'aleeta ezize nti oyo zaayogedde enfu ensonga Bujingo zalina okuleeta ziri zesti esooka ba wange mwenzi no Bujingo alina okuleeta nti mukyala wange mwenzi naluswa otegera oba yankola kino oba kino kati now ekoti ensonga Bujingo zaawaddeyo kwesinziira okubaawukanya kati mpuliriza omulamuzi bw'amala bagamba nti mba grantinze divorce omulamuzi ate talina buyinza bugamba nti leeta ebyobugagga byammwe wano kasita singa Bujingo agenda mu koti n'agamba njagala divorce omulimu gw'omulamuzi kuba wa divorce oba kugiba mma bw'amala ogibawa katugambe yagibawadde ekiddako balooya bannaluswa ttuula eno n'aba Bujingo okutuula eri balooya si mulamuzi bwe mutuula ne mutandika obala ebyobugagga Bujingo agamba tuina bino n'omukyala ne mubikkaanyaako kye bayita listing mubilistinga ebyobugagga bye muyina bwe mumala obbilistinga mutudde nga balooya ne mutandika okugabana kati kijja kitya okudde wa looya si omulamuzi singa balooya balemagana katugaye ne mulemu okukkaanya obanga ku nnyumba oba ki kati muddayo ew'omulamuzi kati amateeka galamule wekiŋŋenza eyo njagala bannayuganda mungobere bulungi singa balooya ba Bujingo batuuleri n'abannaluswa nga muli mu kugabana bya bugagga ne wabaawo ekimu kye mulemwa muddayo ew'omulamuzi omulamuzi n'atankuula etteeka nti etteeka ligamba ki for example musobola okuba nga mukaanira nnyumba amateeka ga divorce gagamba ki ku nnyumba ti ennyumba eba ya mukazi kati ki ekyabaddewo according ku bukedde gw'ondaze agamba ekkooti y'emakindi omulamuzi yalagidde naluswa one akomyewo emmotoka ekkaadi z'emmotoka satu akomyewo ebyapa musanvu asasule expense Bujingo za tegeraganye omanyi kitegeeza no bagamba teddy naluswa nti eno gavumenti si yaba naluswa yabavandimwe kati kubonereze gwe gusoosa okulaba nga tugenze mu kkooti saba divorce kkooti n'engamba nsasula expense bwe mujja okusaba divorce mwenna bwe muti mu kkooti mwagala kwawukana ekkooti gw'atadde ekkooti erina gamba mwawukana oba temwawukana ekkooti teragira nti ate sasula okujjako nga kye baawabidde kirala naye wetuba tukyali ku kya divorce kubanga ekyentebe male mabiriizi yawaabira Bujingo nti ya Bujingo committed an offense yagenda n'akola omukolo gw'okwanjula ng'akyali mu bufumbo amazima kituufu ensi yonna ekiraba naye lwakubanga eri entebe abaliyo bonna muganda wange kizibu okuwangula mwezi okkooti z'entebe nga tokwatagana na state kati era mabirizi olaba bino bye bamusibye nti attempt of court byebimwe byamutwalize muguni mukomera kakati ekyo kyamabirizi tukireke ekyattedi kiri ku divorce kinewunyisizza bwe okujjako nga teddy oba Bujingo yawaabira ekintu
chidara. Nge mpaba mumusangu ya chuka. Bweberi kudivorce. Omula muzabada inakusoka bawa divorce. Wabawa. Neba genda baloya basa idizombi neba tuula. Neba gamba tulistingobu gaga. Ntibichibia muina nyumba moto kabitia. Kati neba gamba kaha kati mbigabani. Mbigabana one according kubana. Kati evyo neme nae baba because Teddy omache segeza. Bamu wane reza todamo kwa pankira kumusajia wafi. Musajia wafi baka muja mbara disi babili. Otake derwachi Bujingo bulinaku wafuma bobu waini. Hati kuburi da. Kwa kati, kani neuria kakala asiri se wao. Nebaka auna asiri kao. Wachi Bujingo bulinaku wafuma bobu waini. Ainsi ya titege dee. Oli godi fule simani tumweba zobaye vitia. Ne Simon Peter wakaswabu. No, ato Simon Peter tuwasoma na yu msaji. Yari msinia 6 ingatanika senior 1. Ajanya kusimba mkwanogu wapa koza. Kugame no kwe simba waku wakansara tuwali tuogea na ye. Ne munga Simon Peter. Tosobola kujira kusawa. Neka tiengeli jari yako rewabu Jingo. Tosobola kujira ate kwa ambuleda. Oyo msaji ya nunayato bie nobulamu. Yasoka kubela kori ifuri. Nasome bia ifuri na akuratia. Nebya sachuri tebi abimanyi. Chemanyi, enacho vola wada kure mbira, sechu itawadia wa Bujingo. Bioma ya gena na abisoma, abitegera, neka kati mburira, gongambe kanisemu, ebe mbala disi babidi. Ngoma wade kameramani. Ya kaje. Kati oi, kankubuli. Lenda final chana, tukoze mu umulimu. Ha, the final, bananga batu la atino musajia fe. Final chana. Elinye li aluzungu nyoli gena nerinema. Kwa hivyo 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 hivyo. Sebo tata sika koko gundi kukate nye. Aha, hati sebo jaka mazigo gajeko baba. Tete nyo risoda. Ha, nika kato dino musajia no mulete la mazigo bo mkose bubi. Nenya, nenya laka soda. The final channel. Era tujja kolanga tujja kuitanga buli mtu nakola tukolega nakulweru. Gula okate nizino kangala kana katimbo kagali. Tujja kunyumba bulungi. So tata. So otegede ensonga kati tendi ngawe yakwewe. Ebintu bya RDC. Kino chiku kubudira. Kayanja akoledde Museveni banga dene buli omachi manyi kayanja. Yakafuna ba RDC bameka. Ngaba je wali. Oba senyonga. Oba senyonga. Kankuburi, eh? Ante mwenye pasta senyonga yenye vizuri la kuwa sinaba kugamba. Walua abantu baganda babali babali mukaya ni debi apa ya YouTube TV apa. Baaka hivyo maziga. Senyonga yenye chizibu taka ba senti. Oba ya baadhi chovola ba ilavyo waje baganda benga baka ni detaka. Nebi apa. Katika botsoro chiki lizakubuka gabuaina. Baaka yani dunno bubinyo nongena kuibaluma. Nze nagenda nemvayo nemvayo nali mpoleleza gano siganywa ngatia ngatia gamazi mwana wange bangana okumala kanywe bintu eh njaka ina buzibu ata ina buzibu na igano siganywa tonya tonya brand tonya spice aye ne danze jina byenywa ne spice tomunywa. Omwana spice. Aranga bichi. Neka kati kankubuli. Gani nga kaite sura kunywa mazige. Acha ile. Kakati muganda wange. Kati echo chikwewunyisa. Nti eno government bano bachali be yamba boka. Boka. Nesi tegede echo chingiza moti oba. Nizo chikiriza basi. Kati kankubuli nachogera. Omusango n'oliwo ofootya. One, Bujingo ayina ajafuna divorce. Two, mabirizi n'oba ofootya tasobola kusinga musango gwa Bujingo.